Ngena kusomweza abiri mulumu omwezo gwe 10 omwaka 2022 omulamuzi wa kooti enkulu Musa Sekana yawe nsala musanga abantu okuli difas basire ne Hassan Twala gobawo wabira Robert Kyagulanyi Ssentamu ne banne ngabagala bawandukulula ekibiina kya NUP olw'okukikyusa amannya n'abakiddukanya nga kyali kiyitibwa National Unity Reconciliation and Development Party NURP ekyo kyali kikulirwa Moses Nkonge Kibalama ngate Paul Simbwa Kagombe ye yali ssaabawandiisi omulamuzi Sekana yategeza nti ekibiina kye NUP kyawandiisibwa mateeka era omusango yagugoba ng'abagusaayo balina okuliriira be baaloopa kyokka okuva olwo Kibalama ne banne baze balumiriza Kyagulanyi olw'okubasulirira n'okuva ku nnono z'ekibiina mu ekyo leero Nkonge ne banne baguddewo woofiisi ezaawukana ku kibiina kye NUP e Kamwokya nga zino zisangibwa mu Kyaki Zone e Lubaga. Endagaano yaffe yali esipuleetinga ng'eraga bulungi etandika ddi eggwako ddi. Era ne mu ndagaano twateekamu nti ebiseera bwe birituuka endagaano eno eribeeweddeko okujja kwongezeddwa obujja. Endagaano tulina bannaffe tubawandikidde amabaluwa reminders nti abaye muwandiize ne tuteesa ku ndagaano yaffe tebaafayo okukomawuwa eno gye babazaala bebo paalamenti bwe bali bakansalaz bwe bali ba chairman LC5 bwe bali efe kirungi nnyo naye nga tekimala abantu bateeka okudda ku kibiina bewandise mu regista eyawamu. Omwogezi w'ekiwayi kya Kibalama Gideon Tuguma Lambolote ekibawaliriza okugulawo ekitebe ekirala. Ssenyonyi twamaze dda okumutegeeza yavuma n'avuma abantu tuli bafere abaana abantu bano bafere ne muzeyi Kibalama yakwata ekibiina n'akikuwa wali kwen TV ng'okufuna obukadde bubiri n'obubiri bwali tebuwera by the way by then katoli mu bukadde ensanvu ng'ovuma Kibalama yakwasa ekibiina nti mufere nyitwamuyise tugenda muyita kakiiko kateereddwawo ajja kujja binyonyole mu kakiiko wano. Ategeezezza nti Kyagulanyi yayise olugayo mu ssemateeka w'ekibiina era nti yamenya obuwayiro obwali mu ndagaano omuli n'okwetuuma amannya ge bagamba nti gamenya amateeka okulerya principal ne pulezidenti. Mwe mukyamuyita principal mwe mukyamuyita pulezidenti yalowooza yakuba ekivuru n'akigwa n'agamba nti n'obwe ŋŋenda n'obwe ntema nga bw'ayogera era yatema musajja watu yatema. Naye twagala kubategeeza nti kasookanga agenda kwesimbawo ku bwa president teyadda mu kibiina. Bategeezezza nti enguzi eri e Kamwokya eyitiridde ng'ate tebalaga nsaasaanya. Ekibiina kati kyatwalibwa bw'ataba Kyagulanyi Ssentamu abeera Nyanzi Fred, bw'ataba Nyanzi Fred abeera Babula Kyagulanyi Ttungo, bw'ataba Babula Ttungo abeera Ed Mutwe, bw'ataba Ed Mutwe abeera Nubianiri. Ekibiina ne kibanga bakifuganga bafuga fire base. Babadde bakamaliriza okwogera ne bannamawulire ne wabaawo abalumbya woofiisi za Kibalama ne babakuba n'okwonoona ebibadde munda. Bwe baanaagezaako kutumanyira okutuuka ku ekyo tujja kuba handolinga bubi nnyo era tuli beetegefu security tugirina. Mu kino omwogezi we NUP Joel Ssenyonyi abasekeredde nti bakkiriza dda mu maaso ga kkooti nti ekibiina baakiwaayo mu butuufu nga kati yeewuunya basigudde okuttukiza obuta ensonga zino. Anyway, bwe guli bwe gutyo abantu bano ffe tulaagala na kubamalirako nnyo ebiseera byaffe kubanga obukulembeze bw'ekibiina bumanyikiddwa. Delegates conference egenda okuyitibwa ya 2025 omuntu yenna yeegwanyiza ekifo kyonna ajja kujja naye ate bano abafere tubawooninga bwe banaasigala nga bakola ebikolwa bino ebyobufere amateeka tujja gasobolayo gonna tubakwasaganya ye okubeera n'ekiwandiiko kyonna kye babadde nakyo ebiwandiika abantu babikola abantu bagenda wali ku NASA road digre y'emyaka esatu ye n'agifunira mu ssaawa ssatu zokka. Don't call yourself president. Don't call yourself principal of the party. Don't call yourself anything.